King Sheebah finally Butabika. Mwebale nnyo mikwano gyaffe be tutambudde nabo ebbanga lyonna, ebigambo bibadde bingi. Abamu bagamba King Sheebah baamuloga, abalala nti bidagaladagala, abalala mpewo za kika. Naye nga tubadde nga ffe tetumusitulangako tumutwale mu basawo abakugu bamukebera omutwe bo batubuulire. Kwega buli omu abadde ayogera ekimwanguyidde. Enkovu ezo ennene zoogezaako laba mu mutwe gwa Sheebah, agambeemu baamukuba ne bamwasa omutwe ng'akyali ku street. Endala sijja babuulira muntu gw'ayogedde yakimutuusaako, naye bagamba yezimu ku byamuleetera obuzibu ku mutwe. Ekyokubiri ebidagaladagala ebitamiiza, ekyokusatu okumira obubi eddagala. So n'olw'ensonga eyo embeera Sheebah gy'alimu teyeeraliikiriza, just tusabe Katonda amukolera ebyamagero, katerere kadde katukuba endongo mpaka kuwulira bubi. Yimbi ono bamuyita omukunja atasera. Omukunja atasera ndowooza abagobera TikTok omutera okubanga mumulaba omukulu ono. Omukulu ono alina omuyimbi we gwatembeeta gwe bayita King Sheebah. Ono nno omukyala gwe bayita King Sheebah yamusanga mu mbeera etaali nnyangu. Yali atuuse n'okuba nga yali ku street naye ng'embeera si nnyangu wadde n'akamu, era nga waya zaalinga ezaavaako. Abayinza okuba nga mubadde mumugoberera omukulu oyo gwe bayita omukunja. Endongo yagiinamu mpolampola agitambuza, naye okuva afuna King Sheebah ebintu byeyongera okuba ate nga bimutambulira oba oli awo. Kati nno omwana ono gwe bayita King Sheebah ne mu studio baatuuka oluyimba ne bazikola, n'amutuuma n'erinnya eryo King Sheebah. N'ennyonyi baagirinnya okumanya nti endongo esasula oba ogifunyemu mangu. King Sheebah nno abadde atawaanyizibwa. Omukyalo ono alina obuzibu nti baagenda ne bamukebera ne bamutegeeza nti yabufuna obwaffe ne bamutandisa eddagala, wabula ng'alina ekizibu ku mutwe. Era kati olunaku olwajja omukunja ono yamututte Butabika olw'ensonga nti Sheebah buli kadde abadde abula, buli waatereeramu nga bafunye kasente ng'agenda anywa wala jadduka. Bangi nnyo bagamba omukunja okusinziira ku full figure yamugamba mu kusooka nti omwana oyo mutwale, ayina eddalu mutwale Butabika. Omukunja n'agaana, n'agamba oyo full figure tayagaliza. N'akizudde leero nti omukyalo ono alina kubanga atwalibwe Butabika. Abula mukunja. Mukunja atubuulira wano embeera. Tukoze ensobi nnyingi nnyo ebbanga lye tubadde ne King Sheebah okwefuula abategeera ennyo naye nga tetutegeera nnyo. Kwegamba ffe tubadde nga tutunuulira King Sheebah ne tuwa conclusion zaffe, era buli omu omuwulire eri abagamba mulalu, ate abalala ne tugamba like si mulalu nnyo, alala n'agamba baamuloga, mpewo za kika. Nga bwe twakola ku bulwadde bwe yalina ne tutugenda abasawo ne bamuggyako omusaayi, bo ne batuwa ekisembayo ne bagamba yalwala obulwadde bwe buti era eddagala liirino. Kati ne ku nsonga y'obulwadde bwe bw'omutwe kibadde kyatulema. Kati kibadde kitandise tutuuse ewala ewatagenda awagenda okutwawula ffenna nga abamuyamba, kubanga King Sheebah si muyamba omu, ttiimu nnene nnyo, tuli abantu bangi abamulumirirwa. Kati mu kumulumirirwa ennyo ne mu kumwagala ennyo, kati ndaba bigenda tandika tugenda nakukoleramu ensobi. Kati sayeno omulabye baamuwalakata omutwe, yamuwalakasa omutwe, nze yaŋŋamba birala mbu Sheebah yamubulako. Yoyo nno omuyimbi w'eggwanga abeerako ku mutimbagano, abamugobera bamumanya, naye oyinza okuba ku ground tonnamumanya. Naye omukunja ono agamba nti Sheebah ye amwagala nnyo. Kakati ebintu ebyo biba fayini, naye obuzibu obubivaamu mukunja wabiyingiriramu. Manyi nakugamba ku Sheebah nze nnina entondo, nenze ku Sheebah sirina ntondo. Ku Sheebah tolina kyojja kunvuma. Sheebah kyobula famire natuuka nenanga bitandise okunfuukira ekizibu. Abala ne mbagamba manyi okuta Sheebah nga mmaze mussa mu ttaka, ng'afudde Katonda n'amutuggyako ne tumuziika awo njamu, kubanga kyonna kyenkola. Kakati gwe bw'otwala Sheebah noga simanyi tugenze kusala mbuzi, simanyi tugenze ssala nku, naye remember kyonna ekihappeningirayo pressure dawani. Abakulu abo nga balaba bayiteesa ne bakola ebintu ebizza omuzigo, ebizza pressure, bo nga batuula eri tetubimanyiiko, nga ekintu bakirekera mukunja yalina okwanukula. Ye mukunja oyo, mukunja atasera, agamba mututte Butabika, byonna abigezezzaako biganye. Sheebah naye kiba kimutuukiddeko ggulu.
newe kiba kimutuukiddeko abantu tebalwawo Asiya tebamusaddakisa Maama Fiina ne SB okategeera naye nga bayinza obasiye bamusaddaka nga entuuko ze ez'okufa zaali zikoze eki Butabika ono fulufiga bambi fulufiga oyo era omulanga omuntu atategeera naye oluusi abaamu akategeera akatono ebbanga lyonna mbadde nga ntunuulira King Sheebah oyo nga ninamu essuubi nti ajja kutereera nga mmanyi yeetaaga bwetaazi n'okumufuula nti naye muntu kuba twamusanga mu mbeera nga buli omu amwenyinyala naye byonna tubikoze ku nkomerero n'endaba nga birabika bigaali nga waliwo ekyenjawulo omulaba ng'ateredde ali awo ekintu kibaguka bubaggusi kati ŋŋenzo olaba bano kubanga buli omu ampa amagezi ono mumutwale mu ssabo ono mumutwale mu mpewo kati ŋŋenzo okulaba nga amagezi mangi ate buli akuwa amagezi agaleeta mukambwe bw'otagakozesa agamba kaakati mulaba mukunja yeepanka muuki kati nze nsazeewo bwendi kino saate sirina gwe neebuzizza nze mbagamba abalalu kyangu ottoloka babuuka kati batoloka ne badduka ekyokubiri abalalu nga bo beekuba eŋŋuumi ziri balwanirayo tebabaako kale erikkeyo eri eyawamu then kati ate wenyambuse eno mu private omulwadde bamuteekako omuntu amukeyateeka ng'amubeerako ate talina waayita ku fulumu mpaka waawe batubalidde wiiki ekitone nnyo ewiiki emitwalo 7 era yo Butabika yadde neepankamu naye yenyizo era ŋŋenda mujja Mukunja bw'ategeeza agamba nti omukyalo ono alinako obuzibu ku mutwe bwe businga okumutawanya alina ebiwundu bye yafuna ate bw'ogattako n'obulwadde buli agenda funirawo just treatment njagala bampe buwiikumuke bampe nti ekimutawanya ekituufu kye kino nakino male mugyewo nze ngende njiye gyenkola ki gye tufunira obujjanjabi nti ngera bwe tugenda nga mu malwaliro aga bulijjo so ogenda ensambya neekebera neekuwa ekituufu nti ekiruma omulwadde wo kye kino n'ogenda n'ofuna treatment awalayisiko bano kye ŋŋenda oba ezo sente ezisobola zigendamu bwe bamukebeddeko bino ebisooka era kyendagidde ddala nti olugezigezi lwe tubadde nga tukozesa lusibye nnyo Sheebah mu mbeera gy'alimu nga olugezigezi lubi ndutegedde leero kati bakebedde Sheebah ebinnya ebiri mu mutwe ndowooza omutwe gwe gulimu ebinnya biri ebinnya biri 3 naye waliwo ebinene bibiri ebiri deediri kati babuuza Sheebah ebinnya bino Sheebah